Ate matunge ekyokuwamba bannayuganda naddala abannupu kwotadde n'okubatulugunya kikyagendera ddala mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Ate kyaddaaki abakulu ab'enjawulo basitukiddemu naddala abali ku sayidi ya oppositioni. Ate mwatu ne boolekera ekitebe kya United Nations Human Rights Committee esobole okubanga ate mwatu eyamba embeera ng'abaana tebannaggwawo. PROJOURN Media gwe yona gy'osinziira okubanga ku mukutu tukwoli na gamba osoka nga no likinga video ate mwatu gwe omupya no subscribinga awone tubanga tweyongerayo comment yo no jireka mu comment section nga ate mwatu story omaze ojiwulira netumira kubana abali wano e Dubai abewayo okubako ejo gye batusaako engalo netumira abali e Jordan, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, Kuwait yona nabali e Uganda jemo senzira okubako mukutu. Ate mwatu mbebaza era mbagamba mweyongere okusubscribinga mu mbeera yemu essaawa zino update gye nkuleetedde. Ate mwatu waliwo ekibiina ekimanyiddwa nga Robert F. Kennedy Human Rights kyaddaaki ate mwatu nga kiri located wali mu USA. Ate mwatu kivuddeyo nga kino kirwanirira ddembe ly'abantu naddala mu ggwanga erya Uganda. Ekibiina kino ate mwatu kyolekedde kye bayita Human Rights Committee nga demandinga UN eno okubanga ate mwatu tunula mu nsonga za kiwamba abantu mu ggwanga erya Uganda n'okutulugunya banna Uganda entakira era ngucha drone zina bezitwala nga n'olunaku olwaleero wenjogerera waliwo owanupu ate mwatu eyawambiddwa omukulu amanyiddwa nga Nuwa mono bodyguard y'omu kuba Bobby Wine nga neyawambiddwa ng'ate wakayita weeks nga satu okwa bukyanga bawamba omukulu amanyiddwa nga Murushidi oyo naye muwamba nga naye yali bodyguard wa Bobby Wine gwasiba ate mwatu anoonya buli lukya. Ensonga zikyeyongedde okwata wansi ne waggulu naye nga bo boolekezaayo obubaka bwabwe eri United Nations Committee esobole okubanga ate mwatu ennyonnyola lwaki bino byonna bigenda maaso bo batudde ate batunula mpwangali oba batunula butunuzi mu kifo ky'okwata ku mukulu General Yoweri Kaguta Museveni n'abantu be babeeko ebiragiro oba sanctions ze baba teekako. PROJOURN Media fe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Likinga, commentinga, era subscribinga.